Ewan chaglan. Saglan. Omanya abantu baga mwaka guba gutandika genda ko mchale mpo nezikufuwa. Eh, ne guba gugwa mu December. Mm. Abantu basinga kibatwala mu chalo kulima kubijja kwetereza. Agenda okusimbula bili abimwe. Principal yagenze kulima bijja. Luli wali agenda mu kalumpozi baamulemesa. Eranza te yalima. Mbana wante mbale mesanga, fetuli bantu, wabantu following obuwanga bwabo. Era awe, kano ni baamula weko mchinu nga agenda abuza kubanga mwana, mwana wadda mchala. Mchichi, mchinu, nga atambuzaji. Ando mwana wadda, maguro sebulo. Oyo aliko boxa sebo, toina uo mzala. Oyo sebo alipiti aliko boxa. Eh, nate jia maguro geta jiga fula maguro nyo chili. Hey. Nabanyo mkubina. Onkubira. Na yenga abantu be Gomba ne kanoni yao omukuru baamulabye. Omukulembeze be bamulina. Abantu kadwe na omukulembeze bayina muyimbi. Bayina omukulembeze wa NUP president. Era muyimbi. Era muyimbi. Era we watu byagira. Oyo wa stroke. Yes. Stroke of father, stroke of husband, stroke of. Wanu emphasizing anyo muyimbi. Emotoka. Neche maina ya avye jusa. Sasa anga tasobule. Era ya wagamba guto mancho yogerako. Kali. Chichaba deyo. Kali. Ngatufude wawo. Ngatwe yongera yo. Soko mpe kurusu umoyo. Na yengo kula angiro kuli yawo. Mutwa ze wano. Netuogira.